Can Bujingo, even if he is chased by the Americans, can Bujingo free Uganda with a prosperous church like his? He cannot. One of the leading churches. He cannot. Naye nga kali authoritative, nemugamba, "Mwana wange, byoyogera bifu." Ate ekyo kyenjagala okulala nti mwana wange, you need to own up. Bagenda Mwana kukwata. wange, you need to own up. Kanfunyiza bikonde nekakyajinga bane nga tubonyebonye n'omuzimu guno. Kasajja gwofa ddi? Fenna tuli amatako ga Bugingo nga ggwe. Eh? Abaserikale muzeeyo omutamiivu eka. Nyavu mawulisiya, nyavu mawulisiya. I went to my car and brought a pistol. For the first time, nobody knew that I'm armed with a pistol. Waleekirabyewo nkakuba enkaasi. This bodyguard will tell you. N'akakwata naye nekamukuba empi, kasembere, kasembere, nenga kasembere nkakube. I was overpowered by the people. Omusigale pistol nagi. Naye kino ecupa ya bbiya, omanyi mbeeramu n'ecupa za bbiya ezo, sizinywa. Kuba muntu mu mutwe alumba emotoka yange era ebeeramu bweti nga ngikutteko kuba kisembera kiti baba nenkyasa omutwe, security arrangement, nenkwata ecupa nkasoma kakyajinga enjaga ekali ku mutwe. If you want to get a proper explanation, get it from this man or kati amale okamanyi. Nkawulira. Katunudde butonzi bwekiti ngaekigwagwa kyadivasinga towards n'ebikonde byakyo nekikola olutalo, motoka yakyo nadde ngikumyekomu. How can you forgive such? Omwana ono wuwo wa muliraano? Mwana, omwana is a mixed. We were cheated in the hospital. There was a mix up in the hospital. That's what I believe. I cannot say that my wife committed adultery. Yali mwana muto nnyo, namubba ku mbaga nga bamuwasa nkeera. Wamubba? Ku mbaga. Nimbiro, what are you saying? Yes. Omukyala Eh. nga musajja muna agenda omuwasa enkeera, Eh. gwe wamubba leero? Ate nemukweka mulungi, abasajja ne bajja nga nze tenti nziyita ku ngumu abuseeni senga w'omukazi oyo nga abaana bafuna diguli ng'omugole amulabawo, nabba omugole ku mbaga oba omusajja oli yankolimira naye yafa. Mirundi, the inside out.